katona zobula baguli mukuru moja ne mumanyira ne mungamba mbogere mbogere mbayambe chi nange bichi yange ngamwezi ne nnyonya kwefira mina bisaka bitebu ngikira bizite nzeyo ngende wakatonda zitakufa kubiyobuganga byensi kwanga bana basike batufula babega batufula bamasikini batufula basirusiru ne tuguma nekati mwe abaleta government okunya musobi no limusajja mubi abantu bakuleterwero nzejja wange yalwana nakimu ekishiri muri kodi njogera ko mwana wa mulwa njejja wange yalwata era kyali afunya mu government iyo. It is the final channel, be in the know. Wana ye Uganda, Uganda jirabe duka. Waluwa katambi kano, ekizimbe kino, chabade ekizimbe bwa rubaga. Ekizimbe cha gudde ne chigwao. Te wana hita mosisi, te wana hita chi. Ekizimbe ne chigwa ne chisanao. Abazimba kalina. Simanyi bwenzimba kalina nga na yesu supervising nga chimala. Because sente zoke zibazi gudde. Mchizimbe chemi alire sato kuhika. Wachili ogumu omu gumu gusi inge sato eji etengerera. Kufangu mizimbe kumialiridonga. Chitenge jabo tengezi nempewe chisura. Kati yao nene unyomu gaga. Chisoka kufuna poloti. No salawota andiko kuzimba. No funa architecture design wene fana na. Ezozo nasende. Chii, abata manyi kuzimba bebali muvyo kuzimba. Zene unya nyo omuntu alifinye sendi na gamba zimba kalina. Na jambu semi alirirena negwa. Subiro omuntu wa emirira mu kalina sebu. Mi alirirena chizimbe chiri mchibuga. Aba tegira chako lire senda abaji tegira. Na hika choke kerezotia. Olu wabako zimba ka bangalo. Ndoza andi kozi seza mori. Hivyo ndwe munga vya nemoku tegira. Tabika nzendi kechi chamu na henga. Techite gire keka. Techi soboka. Kwenza kwezi imbamu kuzimba kaina neyambu kemi alirirena. Neigwa kutaka. Techi soboka. It just doesn't ring a bell in my head. Tabita dalanga waliwe chichamu. Eitha anga nanyini kujizimba tali mugwanga mumubba. Na ye omuntu ajana atunula na agame mitayemba jino jemusivye jenaguze. Nabazimbi tulide mwafiride mu abantu omuntu azimba atyanga amanyiddala byazimba magendi eke abibabobi ate nasula mu kizimbe bwe kityo oba babate bamanche bakola numa ebintu bya Uganda binneewunyisa. Anyway, amayo kana kakutusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu okuba ebifaananyi wamuneke Garden Grove College isomero ery'omulembe eyo waliwo omukyala kyala mukulu anna kono senyengo omukambwe kyatukwa mukyalo omulaba mukulu aina n'olubuto lulaga lwazaala ko lutumbi deweruti kyala mukulu ddala naye sebo yagenze mu bubbi ne bamonywa kankuwa katambika mama funa bokubira bakwe mitwalo ja febiri ngarachi simukwata nina mu exposing zirabise sente kulake mitwale ebiri emitwale ebiri je twagala tumutagende yitambwangu abana mawole kati banajia buli jono street yenu bara ajande batu iteri bana ebitu babitu ha nemu oba kunsingana kasina bakasitoma bana mama tuwe mitwale ebiri tukulekoge bae ani kumuleke tutumuleka sebo. Na mwisho kwa kufunye senti. Mwile kwa kene kwa kena isasula. Yanga. Yanga storage. Yangu. Kwe, okwe isasula senti. Yangu. Dogo jika. Kwe okole la wano ye. Okole la wano. Kwa yogira. Wama nyamu, sara tuite mwangu, kupa kati ya malu wakina kudamba kungane. Kungana ati. Ita mwangu. Azirese. Sime jone miaka. Mutaluachi. Kuchi, mutu nchidechi. Kuchanga la bitu wala uruwadi. Mwaya kala wakufuru nyenduka. Wamanya bugire mitwale ebiri mu bwangu tugende
Ayambadde bulungi era nga nakazadde eggwanga. Musanga n'ogambo wayi. Nyabo kankuwe ekitiibwa, nyabo nsaba kuyita kwa nga mubbi. N'ogamba kale ate oba onsanga musire kwini nga almost alina bute. Ky'olaba nze nina enviiri zange ku mutwe waliwo ayinza okuntunula n'agamba laba omuyaayo oyo. Olina akutunula na sebo. Abantu bano balina engeri gye bayiwa evviivi. Omukyala engeri gy'ayambaddemu. Atleast olaba ng'ali decent enough. Why? Kale era. Kale tanyumye. Neera anyumye. Naye sebo w'otuukirwa okubba. Kano kankabawe. Zina nnyo kya bagamba mwe mumpe buwi kalowoozo kammwe ku biki bye mulaba ebyo. Ki ekituusiza wano bannakazadde b'eggwanga? Ekibatuusizaawo kubanga ssennyiga omukambwe aba agenda tuvuga supiidi eno baaba yajja kutufuga naye kitegeeza madaamu ono buno obubbi tabuyize bukulu kitegeeza ne mu buto obwo ayinza okuba yali zubbi kuba n'ababbi bakula n'ababbi bakulira ddala n'atuuka omubiri ne gubanga tegukyabanja bugoye bwankunamyo agamba owaayi akalimu kange era sijja kukavaako. Kanzibe mungeri. Era batera kwambala we batere mu supermarket. Bambala bulungi nnyo naye nga wansi eyo ayinayo ekitimba. Kiba kiyita mukokota. Akokota. Wenza n'omusaagala ga maama. Obuvubuka oyo akuyiseeko ebiviiri omutegedde. Ah, tombulira bayaye tombulira. Kumbe madamu bukadde magezi. Bukadde magezi gennyini. Kale oyo maama wa muntu oyinza okusanga nga nazaala wa muntu kuba mukazi ye mukulu bange. Olabira ku bugere wano eno. Bugere ow'omwana omuto tebusobola kuba buddugavu we buti. Akata akabaza neroolonda weeronda just nanga akatambi kamazeemu amagezi ne ŋŋamba yiki. Ngezezaako okumanya ensonga eyinza okuba ng'ebbisa omukyalo ono. Atunulira ddala nga mufumbo. Saako eriko mukono ekiteeteeyi kyekyo n'akakooti keeko. N'olubuto olulaga yazaalako. Manya omukazi yazaalako omulabira ku lubuto. Luba teyo kyasobola kudda eri munda. Luba luvaayo we luti. Katambi kano kankaveeko. Kankaveeko bubi. Naye waliwo n'akatambi akalala aka bajjo. Bajjo avuddeyo we ndabye embeera eno ne ndaba bajjo n'avaayo n'akalakata Pulezidenti Museveni. Naye ate bano bennyini be batwala ssente z'eggwanga. Simanyi ndowooza baazuula okubeera omusirusiru ojja okulya ku ssente za gavumenti kuba woteesiriwa za kwesuula mu ddalu. Tojja kuzirya kasita weefulo w'amagezi nti ate ssente ezo bazigememu abantu, bazimbemu enguudo, bazimbemu amasomero. Aweza gavumenti toziridde. Oyina genda n'ogamba zirinayo ebivulu mu December kati ssenyiga omukambwe yabisazizzaamu naye kati mumpeeyo. Oyina kukola ga pulojekiti we gatyo ga kisirusiru. Ga pulojekiti g'ekisirusiru. Munaye lw'ofuna ssente mu gavumenti ky'ova olaba. Tosobola kusaaka profesa ati afunye obuwumbi bibiri. Mu gavumenti, miliyoni bibiri mu gavumenti, profesa amuwa miliyoni emu kitundu. Naye osanga omuyaaye kati nga bano babajjo. Bakamiliyoni babebe. Naye obajjayo ebibiri bafulufiga bafuna emmotoka. Omusomesa asomesa. N'asomesa. Tebasobola muwaayo kamotoka musiima. Muyambye nnyo bamuwaayo kapulimo. Efulufiga omuwemuzi. Bamusimbirawo busimbizi. Motoka eri yennyini eyaba minisita. Gamba byo ebityo ebiri. Ebityo ebiri twabikkiriza. Twabikkiriza. Twakkiriza. Teri kiwa mirembe nga kumanya nti gavumenti yo terina kyeyinza kukolera. Bannaayo oba n'emirembe ku mutima. N'obeerawo ng'omanyi nze gavumenti yange terina kyeyinza kunkolera. Eza nabbanya bazisuubiza n'ogamba sizisuubira. Era n'otazifuna tobaako na buzibu. N'ogamba nti bannaayo ate eddwaliro n'asangayo eddagala. N'ogamba kangene mu private nesasulire.
baganda gabe mere banaye government genda gabe mere no gamba anze linya lyange toli wandika kuba ebisere ebisinga era bwe wandise banyiga nyonga tebafunye katife abangu medandi tetuna chetuyinza kufona tubane mirembe tubane mirembe tubana police nze sirina police tewali wo government cheteka nensubira ndi ndi omukwawa nachifuna we maji funye guba mukisa nabagama narwala senyigo mukambwe ngana nonye dakalo okungema mukama katonde lyange lyavula era nembi umula ningamboke uwa mukisa guli baguze government yelingema we guli bateguze ayizuru katonda yeke nyini ya tasa kubera ye yantasa tewali chensubira nze sibera ngakao nensubira ndi ate banaye mukole chibina kya babuloga tujagenda silimo kubera we mugenda okuli atabazi funye abanawo wagguluka chiko bazibbie kwigamba tulina kusubi gwe munna Uganda nkuwa magezi buli government che gambo kola chikole sasula omusolo sasula goberera amateeka goberera tubira ko kyogisubira kuvaayo okujjako omusolo n'okugoberera amateeka gaayo awo ojja kubeera n'emirembe ojja kuba tolina stress na byabufuzi ojja kuba n'emirembe ku mutima abazironake nakaseke abematugga abeeruwera mwangamba mbogere nze nabazaala nze mbogere bakolawo ki nga temusobola kwefaako nze gwe mutuukirira bajjo gwe mubonyabonya nange ndi muntu jaga kwefiira jaga kigavumenti kizite ngende wakatona zobulamu aguli kuggulu Mujja ne mumanyira ne mungamba mbati mbogere mbayambe ki nange ndi kiyenje nga mwezi nenyonya kwefiira mine bisajja bitebu njagala biyizite nzeewo ngende wakatonda zinakufa ku byobugagga by'ensi kubanga abaana basajja batufuula babeega batufuula bamasiikiini batufuula basirusiru ne tuguma naye kati mwe abaleeta gavumenti okunya Museveni oli musajja mubi abantu abaakuleeta eruweero nze jjajja wange yalwana nakimu ekyo kiri muli kodi njogera ku omwana wa mulwanyi jjajja wange yalwana taina kyali afunye mu gavumenti yo ebyaluzi lwanako biri ebyambala nyigira ebyana byo tebisoma muli mukujjukira bibajjo simanyi bikamiyoni bibebekulu bajeti yegwanga mubijiwadde ng'abantu abakola omugaso mu nsi temubafuddeeko ne mwe mulowooza tuli baana bannyammwe mwe mulowooza ne simugenda kugikungula kaakati Museveni olaba weefuulira abantu abaakujja mu nsiko abalimbalimba mu walinnya kyekibanye waluta maguzi ne bakuwaana wanambu ofuuka kapa olaba weefuulira abakapa gwe masiikiini wa poliisi gwe masiikiini wa magye gwe masiikiini wa pulizoni mbwe akujjukire ngairabidde bali abaalikawo propaganda mbwe wafuuka nga kapa Museveni wafuuka ddi kapa lino eggwanga teligenda kutereera nga Museveni totadde entebe entebe giwe salemu sale giwe CDF yali CDF muhoozi Juwe Mugisha Muntu, juwe Kanobesije, juwe Bobi Wine. Entebe jivee mtu kyasobola kumanya bizibu bituluma nga generation nene eriko. Tukyasobola tumanyi bikuluma because okaji. Pulire mirembe, ku mutima gwange. Kuba tewali kyensuubira kuva mu government. Okoyinza suubira yote ya gasi n'emboko na biki ebyo byobeera ngo bisuubira ebikutuukako. Obeera oba wabisuubira. Tomenyeka nnyo mutima. Naye mbwe birungi. It is the final channel being there, no. But you know, I got the Yemurugunya Simanicha, but that's over. Over Nayato Sikabo Sisi area. My other no go to Swako Dreamline Pictures 256 back a full of Kubi Fana. Eh, which if Fana Nichoyagara gained our Mkuru Frank and Nambo Jirawaka of Furaya. It is the final channel being there, no. I'm out.